Omwezi guno gwonna tulina abagenyi ab'enjawulo. Twabadde ne Musumba Kyakuwadde ku Sande. Tulina abagenyi ab'enjawulo abagenda okubaawo. Waliwo Musumba Kasibante, abameka abamumanyi, abamuwulira ojja mulaba oba tomumanyi. Tulina Musumba Bugembe agenda kubeera wano, Wilson Bugembe, neiba waffe bamuyita Kanywanyi Munansana, munywanyi munnaffe ajja kubeera wano, n'abalala bangi. Gw'omwezi gw'abagenyi tulina kye tutapinga, tulina kye tufuna, tulina kye tuyingiramu. Mukama akukozese mu maanyi, mu mafuta, mu linnya lya Yesu. Okuweereza nga atandise okuweereza nga tamanyi kyakukola. Kama yebaze. Kati baali beebase, omubi najja n'asigamu. Ensigo gye yasiga, njagala onkwate bulungi, yali yeefaanaaniriza ng'eno naye nga si yeemu. Awo akabenje we kava we tufunira bannabbi b'obulimba. Naawe kennyini woba tobikkuliddwa nnyo, kizibu nnyo okutegeera nnabbi w'obulimba. Ate naawe kennyini eyeekolamu omulimu gwoba togenderedde nnyo, kizibu nnyo okuzuula nti ensigo eyimuka mu bulamu bwe ya bubi. Kisoma obuli emaaso. N'agenda olunyiriri lwa 26. Naye bwe yameruka, bwe yayanya n'erabika n'eŋŋaano ey'omu nsiko. Omubi yasigamu n'asigamu ye n'akola atya? N'agenda. Amala okusigamu ye n'agenda. Jjukira mulimu ensigo ennamu, mulimu n'ensigo enfu, mulimu ensigo ennungi n'ensigo embi, ziri wamu. Omubi we yasigamu embi n'akola atya? Bw'amala okugenda ne bakola batya? Naye bwe yameruka, bwe yayanya n'erabika n'eŋŋaano ey'omu nsiko. Abaddu be ne bajja ne bamugamba omwami ti ssebo, tewasiga ensigo ennungi mu nnimiro yo? Kale yali etya okubaamu eŋŋaano ey'omu nsiko? N'abagamba nti omulabe ye yakola atyo. Omulabe ye yakola atyo. Bwe ntunuulira olugendo lwaffe luno olw'obuweereza, kanisa bwe tugikola tugitegekamu abaweereza ab'enjawulo, abayimbi, ba asha abakwata abantu, abatuuza abantu, abeegayirize babeeramu. Sitaani alina ekintu ky'azannya mu bulamu bwaffe. Mukama yazwe, gwe bw'oteegendereza nnyo kwekolamu mulimu na kwekebera, bukatonda buli waakuyita oba tonneetegeera akuteerawo abakutegeera. Era bw'oba otunuulidde abaweereza ba Mukama abasinga, ebimu tuba tutunnabizuula be tuweerezaamu be boogera. Ne bw'oyagala otya okwekweka ti naye oyo omusumba bw'aba agamba nti abuulira njiri naye ng'anywa omwenge. Babuuza Yesu nti gwe wamuyita wamukkiriza anywe ne ku mwenge? Ti aa, ekyo mubi yakikola atya? Yasigawo ensigo ng'eri awo. Teyagala ye tageti ya Sitaani ekintu kyakuleseemu ekitambulira mu bulamu bwo, ayagala kitambulire wamu n'ekyo ekirungi we kitambulira. Mwoyo Omutukuvu, gambayi Mukama, subulula amagenda gange, subulula amagenda gange, kuweereze mu maanyi, kuweereze mafuta, kola emirimu gy'omu buwanguzi. Kiri ku bulamu bwo kiwulira bakyegomba. Obadde otandise okwebaka, ndabanga omuti gw'emiyembe ogukunkumuka nga we givunda. Abantu abandigiriddeko nga tebalabika. Ebibala byo birina kuyamba abantu. Kirabo ekiri mu bulamu bwo kirina kusanyusa abantu. Sitaani abadde akwese mu nsiko nga akwebasizza eyo. Malika emikolo gyo, gambayi Mukama, ngenda kuweereza mu maanyi. Akyogerera amanyi, gambayi Mukama, ngenda kuweereza mu maanyi. Amafuta go weegali, omukono gwo ogw'amaanyi, leka ekisa ky'olwaleero
kyekiba kintambulirako. Saanidde Yesu, saanidde Yesu, saanidde Yesu, saanidde Yesu. Omwaka guno bukyanga gutandika, waliwo omuntu eddoboozi lyogera mu nze nga lyogera gy'oli. Toyina ky'olaba, oyina ky'olaba. Eggulu okuva omwaka guno we lyatandika liggolokosa, lyagala olengera amagenda go. Likubuusa oyina ky'olaba, oyina ky'olaba, oyina ky'olengera. Zibuka amaaso muntu gwe olwaleero. Kama akulengeze ky'olina okugendamu. Kama akwambaza amafuta n'obuvumu ku ky'olina okugendamu. Kulangirako omukisa olwaleero. Buli kinna omwali wano, mbasabira obulungi bwa Mukama, mbasabira enzigi okuggulwawo. Mukama akusanyuse, Mukama akola obulungi obungi. Mu linnya lya Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Mutukuvu, kubira Yesu waffe engalo ez'amaanyi. Ziba ngalo kubira ddala Yesu. Kama mbabuulira abaana ba Mukama, mbabuulirira wano olwaleero. Obuweereza Mukama bwakuyitidde bwe buyina amagenda go. Ogenda kuzimba nnyumba lwakuyitibwa kuli mu bulamu bwo. Ogenda kutambula amawanga lwakuyitibwa kuli mu bulamu bwo. Ogenda kufuuka obujulizi ewammwe lwakuyitibwa kuli mu bulamu bwo. Kyova olaba n'abamu abasuuliddwa ng'abeewammwe baakwerabira lwezo obuweereza obuli mu bulamu bwo, n'abaakwegaana bajja kukkiriza. Osanga omuntu n'afuluuta ng'olowooza mwoyo ya Mulungu. Mukama ngambye, Mukama ngambye, Mukama ngambye. Bw'omala n'otakikola, TV eyo erimu omusambwa, erimu omusambwa. Gufulumye gireete wano, nze nina amafuta, nze nina amafuta. TV eyo nze nsobola ogitwala. Togiwa baganda bo, bajja kufa nayo. Byonna byonna eby'obulogo bye wayina. Era bw'olokoka eno ogenda okulaba nga bitandise okujja. Nsigo gw'olina ogigulako olutalo, ereme kuziyiza bibala biri mu bulamu bwo eby'obwakatonda bikole bitya. Eyo ensigo wembaga Mukama yampita yampa y'abapasita ziri zirwanyisa kintu kino ky'abapasita kireme kubala. Amaddayo otuule nja kukuwaayo emitwalo 5 olw'obugumu obwo. Ojja n'oginona. Katonda gy'akujje wala. Gw'okimanyi kye bayita okubeera ku street ng'okola bw'oti. Ne kati muweereza wa Mukama oyo abuulira enjiri yamujja Katonda alina ebire. Yamujja ku street gye yeetundira n'amulokola. Kati ate gye yamuzza gy'abuulira enjiri yagula omuzindaalo abuulira mulokoke bannaye mulokoke. Yo Yesu ayina wajja okuyisaayo oba wali mu kibaala oyiteekwa okuddayokko mu kibaala. Nabagamba sikyanywa bbiya kati nsumulula amafuta ga Yesu. Abaliyo ne balokoka mu linnya ly'ani? Yeebazibwe Mukama. Kati zino entalo ez'ekiweereza endala nga zizze toziwa chansi ku nsigo eri mu bulamu bwo. Buli omu wano Katonda alina gy'akujja. Nagambye baasanga Mr. Buyongo nga bamuyise bamufuule Pastor Buyongo. Mr. Buyongo alina emize gye yalimu n'experience yagyo agiina. Munyenye oyo mugamba omutudde awo omanyi ogina jangu wama muwala wange sijja kumwogera kaatuwa obujulizi. Ono ampeera nnyo obujulizi. Ono atuwa nnyo obujulizi yali malaaya yali yeetunda. Ono experience ya okwetunda ono ne malaaya ono. Yesu bw'amuyingiza n'amuwa ensigo y'okiweereza. Kali sitaani agamba kyali kyakulwanyisa. Kati ne waaba takiriimu wabeera wajja bano abavubuka abeemoola gyali n'amutunuulira n'agamba oba ono amanyi gw'ataamuula. Kati Katonda omukuumira mu leveni abeere wano afune omubeezi bamukuba empeta. Aba Katonda ddala nga gwe tonnamutunuulira nga nze sinnamutunuulira ye y'alina okusooka okwetunuulira. Obukodyo bwonna mugyeyo kubanga akiweerako obujulizi.
kati gwe sirika nnyo oba obubuto bumanyi obujulizi bwo. Omubbi wano waali ensigo oba tonnagitta tolowooza nti osumuluddwa, ebyokubba bye bibuze. Senga ofuna byobba obulungi bwoti eri kyakulwanyisa sitaani yakikosa. Sitaani bwe yali alumba Adamu ne Kaawa yabalumbira mu kulya. Kwata ekibalo okirye kubanga Mukama yakigana, naye gwe kikola otya? Bwe yalumba Yesu mu ddungu yamulumbira mu kulya. Tasuula kyakulwanyisa nga kyali kimukolera, akikyusa kimaze kufa n'adda ku kirala. Kati naawe waliwo ebimu sitaani bye yali akozesa mu ggwe, okulimbalimba ogetta abantu, okubakolako kyabonabonabona okwali eri. Era oluyingira eno mu buweereza obeeramu katono bwoti sitaani akirinda, wooyimukira n'otandika obulimba nga butandika. Yesu kwakutte tugende. Yesu kwakutte tugende. Praise ako mbadde nate nina okwabalekera kuba nkimanyi mu bwetaaga ndwawo bawa praise and worship naye nga mbeera mbulaba, so mbadde nina okabateerawo namwe mbeere nga mukanyumirwa ng'era nze bwenkanyumiddwa. Nooza Pastor Buyongo mwewuliddeko bannange, tulina abagenyi ab'enjawulo. Twagamba guno omwaka gwakakasibwa ate era Pastor Buyongo aze akibagamba guno omwaka tuliwo okuwa bujulizi. We just giving testimonies. Guno omwaka gwonna era nga imulaba okuva gye gwatandikira yonna tuli mu kuwa bujulizi, tuli mu kusanyuka, tuli mu kwetala. Yeah, we thank God for that because tulina naffe gye twava okitegedde, so tulina okuweebwa Mukama Katonda ekitiibwa wamu n'okumwebaza ku ebyo naddala bye tutuuseeko mu bulamu bw'ensi eno. Wano wenyini nsigenda kusookawo kubanga already message gye mbadde njagala muwulirize emaze okubanga ebatuusibwako. Kati wano wenyini munzikirize mbeere nga mbasiibula, mbaagalize olunaku olulungi oba akawungeezi akalungi mwabali waneno mu ggwanga Uganda ate abali ebweru obudde simanyi. Kale it's life in Christ, mubeere bulungi, mweraba.